الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. تجاجنا ما سو عباد الله ني القصيدة الميمية يا إمام ويشتيبا ابن القيم الجوزي عليه رحمة الله تبارك وتعالى نغا همون جو غقوة توالبا بيتي قامت وداعا كما قد أحدث الناس بعدها famarta wa hatika alhawadith aw khamu nikula ba ntimubaiteyo omwandisi wa FHT bwa atukubiriza okwewala ekintu kyonna ekyagunje mu dini wa Allah subhanahu wa ta'ala kimanyidwa bulungi nyo nti buli muhadatha bid'a buli kintu kyonna ekizule mu dini ebira bid'a nikula ba ne mu bid'a abalongo ofuzi bagwana okuteka ke birowozo nga bakaluubirirwa okumanya nti zi bid'a ye bid'a y'obwa khawarij waliwo abantu bangi abakaluubirirwa okumatira nti ba khawarij bana bid'a ekyo nno munnange bagwana bakimanye nti baba khalafa ijima y'obusiraamu baba bawukanye ku ekyo ekyegattibwako ba ulama b'obusiraamu okuviira ddala ku bassahaba okutuuka ku mulembe guno abo abakyasanguza emisana n'ekiro nti ba khawarij firqa min firaqi addalala kibiinya mu bibinja by'obuze awamu n'ekyo nga balungi mu kwewaayo eri emirimu emirungi nga nabbi sa sallama bwe yakyogera n'atakikisa naga tahqiruna salatakum ila salatihim wa siyamakum ila siyamihim ninagati ya murukuna minaddini muruka sahami minarramiya tunyo misolaza fi ngatula bisolaza awi tunyo mkusiba kwa fi ngatula bikusiba kwa awi ninagati ya murukuna minaddini muruka sahami minarramiya bafuru mambu silamu ngabula baka sara kafuru wamu monsoro mumanya masufu tewele bilagwe umusilamu wechitiwa nti shaitani ine emirimu ebiri ebuza omuntu mu mbuza bbiri embuza esooka kwe kujja emutuulirire emufula omwononefu emukyayisa amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala emujje ku mulamwa emujje ku ddiini entuufu gyateekeddwa okubeerako abasinga obungi ebakwatira eyo nebawangulira eyo n'obasiŋŋaana nga boonoone fasaka omuntu bw'agiremerera okuleka esswala n'okwambala giribaabu n'ebifaanako bwe ebito byonna neeremwa okumufuula omushiriku neeremwa okumwaluza abalongo neeremwa okumulemesa esswala neeremwa okumujja kusiiba neeremwa neerabanga ye ayina indifa ila ddiini yeewaayo ayina okwewaayo eri eddiini oyo naye erina omutego kikyekola nga emusindika mu maaso yeemufuuwamu bufuuyi n'emususa ensalo w'ateekeddwa okubeera nga wakoma mu ddiini n'emuteekamu ekiyitibwa alghulu fi ddiini okubuuka ensalo mu ddiini minzaani entuufu ey'obusiraamu wasatiya obukkati obw'obusiraamu ne bwawukana naye agenda okwetegereza nga buli muntu gwakubako eri salaama mukafiiri takyalaba mboonoonefu kyono mwononefu nedda buli kyonna ekinakuwaza emuteekamu okwagala eddiini olwagala nga buli kyonna buli muntu yenna yinaalieta kyalaba nti kibulamu mu ddiini sawa mu ndaba ye oba ddala ddala munnamula y'obusiraamu ddala ngaomuntu kyakoze si kituufu mu busiraamu emulaga nti omuntu oyo ayawukanye n'eddiini y'obusiraamu amakulu ajabulidde akaafuwadde mizaani nezibabula obasiŋŋaana abantu abasinga ddala okubeera ab'ebitiibwa mu busiraamu ng'ate be basinga okubeera bakafiiri gye bali gwe mubuuze ku munna ali awo bwe batudde omugambye nti oyogera kikwono munno aga nti masha allah musiraamu nnyo bwe batalya nnyama esaliddwa batalafu bwe batasaalya mabega wa batalafu kama ya zomon ate mubuuze ku ibunu baazi gati aa oyo mukafiiri mubuuze ku albani a oyo mukafiiri oyo mukafiiri mubuze kuba fauzani abo bonna bakafiiri bamanyi ba hukuuma bakozi ba amerika bagana okulamula jihaadi bamukhazila bamunafikuuna kati babunubaazi bakafiiri abasiraamu balekeddewo ki
tudda wana Uganda, mbuze kwa Abdul Karim, mbuze kwa Abdul Hakim rahimahumullah subhanahu wa ta'ala, mbuze kwa Maseka awali kugurawondi wabate kugurawondi, Allah batute nabali wabalam, mbuze awaboge na kochi, awabonda bakafiri banafusi, bachiba bakafiri awabonda numusinga nanga edini talimbali awali ya riba, talimbali abenzi, talimbali abakola bibi shaitani bya kwateli ni barula balongo ni bakafuwala kubani wabira abono onefu aa chokabu ya musindi kamaso tiyamanya wainakoma ya muisau speed na akafuwaza enyama ya basiramu ajiraba nkafu nati sala imabiga wa basiramu tatoli ya basiramu salamu nibikula waka kundi kawao ni bagama ti al umma man wafaka al haq walau kunta wahdaka chibaita umma kukubira nga uliku mazima ni wabiru ni bada wa shaitani ni bafu ili dao ni wabiru dao abunu sibarungam tibariku burungam wale iyadhu billa neno eshkuru chenja kade wano point eno kukubira nga umusilamu abira mumativu nyo mtindo bakawari jiba nabida ama nyenti hadithi zo nezi kubieko ezi tulaga ububibu wa bakawari aino kuzikiriza angabu ya kiriza hadithi ezi tulaga ububibu wa nabida abasama maulidi taroza anti nno agena fana nga ba maulidi bobuza anti abange na byatisa bida anti ye bida achechi kwekusama maulidi nedda kwekusama dua ye chikungo nedda kwekira binon nedda baga mabida aweri tibayinza kuwa kanyanda bichi ya gama tewali bida ne iriwa teri iwo tibayina bida yunajiba kula ganti niwe bida waluna abarongo ofu wabali kusaidi abarongo ofu abalina embele fana gana kubu yetu kubaka warichi Nabi swa salaba khawari jibeo gira ko. Webali. Tanyi zakate bali wo. La firqa egendo kubeira wo. Nabi swa salaba kutuza wegamati hatta yakhuj min aslabihim ad-dajjal. Ukutuza masihi dajjal wegendo kufuru manga webali. Bumbuza anti abangi. Beba na wako labino? Haa. Beba na wako labino? Haa. Bona wana bo yogera ko khawari chimunyi zokubaka abantu abasongi bakondo ba khawari ni obiranga bakubiye ko sifati zoneza ba khawari eyo nsobi manyati we bali ba khawari wa hum dhullal wa hum mubtada babuze bana bida akhil karim buganda ngo htiba tugenze ku bait eyo mukaga yagamba imam al-qayyim al-jawziyyah alayhi rahmatullah yagamba tu wahayyi jawaban inda matasma'un nida من الله يوم العرض ماذا أجبتم به رسلي لما أتوكم فمن يكن أجاب سواهم سوف يخزى ويندم إنو بيت يوم سامفو بوبوجي تنو دكرو بابولا يكما وانو سوف يخزى نين الدول ويش جامبو يشي يشابو لوانو تيري سوف يخزى ويندم نبو ويش لبام نسخ اندارا أغامب من قيمة جوزية عليها رحمة الله Nti wahaye ijawaban munnange teka teke choku anukura iddi inda matasma onida uluna kugendo ukulira okora kuno kubaludda wa agani minallahi yawma al-arudhi Allah yenyini yagendo kora iddi yawma al-arudhi uluna kule tugendo kubera nga twanjula maso Allah subhanahu wa ta'ala madha ajabtum mwaya nukura mutya teka teke choku anukula. Buli ulira Allah anga akowora. Muna kururi. Letugendo kwa njula masuka Allah subhanahu wa ta'ala. Madha ajabitum mwaya nukula mutia. Kwa nukula bani. Agatbihi rusuli. Aba kabangi. Mwaba nukula mutia. Madha ajabitum bihi rusuli. Lama atawukum. Bibaba jira. Aba kabangi bibaba jira. Mwaba nukula mutia. Agaman famai yakun ajaba siwahum oyenna aliyesinga ananga yanukula batali bo saufa yakhza wayandamu agenda kuswala masoga Allah yejuse wala hawla wala quwata illa billah wa hayyi jawaban indama tasma'un nida mugando wange teka teke choku anukula olunaku loli ulira Allah nga kokora Allah agenda kokora abantu bonna eno bait Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullah ajijjamu aya irimu Qur'ani muswati al-qasas agamatu wa yawma yunadihim
fayakulu madha ajabtumu al-mursalin. Allah batu biagamba. Wayawma yunadihim urunaku Allah wagendu bako ora abantu bonna. Fayakulu awagambi nti madha ajabtumu al-mursalin. Mwayanu kula mutiawa baka. Muchimanyaba nuja bakiriza nti Allah arsala ilayna rasula. Allah tusindi kila umubaka. Abange, finatugama ti Muhammad Rasulullah, Muhammad mubaka wa Allah. Chitegeza ati bulimusilamu yeru milizako nechigambo chayo gira nti Allah ya musindi kila umubaka. Chitegeza ati bulimusilamu yena conviction imbura mubwe nti walu umubaka. Nani chibaito umubaka chigambo charugana mchimanyi. Umubaka abazi no umubaka. Rasulullah, ya musindi kila ante. Ya musindi kila ambuzi. Ya musindi kila abantu. Abantu bebaliwa. Yegwinangi, butwega tafetufuka abantu. Chitegeza ati bulimuntu yena individually. Alino umubaka. Obwa mujira. Yajja nabwo ye Nabi sallallahu alaihi wasallam oyogwagamba mushahade yoku bintu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Nkaka sanjulira. Nti Muhammad baka wa Allah. Waliwo bako wajja. Ne kaifa ajabna hadha rasul. Oyombaka twa mwana kulabja. Oba waliwo mbaka kusindikirwa nabera nga teyetaga ansa. Omuntu akusindikira omubaka abayi nakyayagala omwana kule. Allah yatusindikira Nabi nga rasulun min indihi. Kunsiku na kulika haba baka. Baka baka basi indika haba baka. Ba president basi indika haba baka. Ba RDC basi indika haba baka. Ba DPC basi indika haba baka. Ba chairman basi indika haba baka. Genda gundi omugambi gote. Gundi mtuse kwa chino wejiti. Abangi directive zo wejiti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibiragiri bia Allah. Yabisi indika. Na haba kabo. Ba tuse kenso honga Allah zaya gala ni zata ya gala. Mwainu kula mtie songezo. Kaifa tujibuna almuluk mwanu kula mutya babaka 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 baka wanukunsi bwe mutu mwanu kula ombaka wallahu subhanahu wa ta'ala abanga matika allah subhanahu wa ta'ala mwaganu kula mutya kunsi kuno kuli kama teka baga maten wanu weto itawo in one way mutoka zuna zida saidi yeno kutogeda opposite wanuruwe bitara yimirida tovuka mutoka toina permit. Nifana kwa webichu. Haba kule mbeze kuhunse kono balina ebiragiro. Balina haba waka. Balina, balina, balina. Ebi ntwebi emiriza au bufuzi wabwe. Ala faalamu, abangi mchimanyi. Dinafetu inomu baka. Rasulun mina indi rabbi la alamin. Ya vile Allah subhanahu wa ta'ala. Wahua Muhammad ibn Abdillah. Alayhi salatu wa salam. Ye Muhammad ibn Tabanu Abdallah. Alayhi salatu wa salam. Khatam al-anbiya wal-mursalin. Jewenko milomba nabbi. Yajane seti ya mateka. Tulinaba fuzi kunsiku na watufuga. Bateka teka mateka agawi. Chino chibere bwechiti. Chino chibere bwechiti. Tufugivwa abafuzi. Tufugivwa abafuzi. Ngabantu bannaffe. Neze mbadde ntesa. Ngechitesu change chino chateka. Sikache ya galili. Ntesa ntuali badde. Tukiriza. Tufugibwe uyo Allah subhanahu wa ta'ala guya kwasa mateka nga gamutonzi wa fiya tonda nga yimbaka alayhi salatu wa salam chatu lagide tuchikole chatu ganye tuchireke nga tuulia mubulamu wa fu kwenyu miliza nti tulimukuteka mwonkola mateka ga aga agatu lete omubaka wa Allah amateka ga Allah agatu lete omubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nze ndaba nga totekeddwa kugonda mulambu n'obwensi oyagwani dogonderwa. Oba yaina pointi yogonderwa. Bil mu'minina raufur rahim. Oyo Allah gatusindikira. Nga zina amateeka agatufuga nga gajuddemu okusaasira. Gajudde masaleh. Ebyomugaso era eddiini yaffe n'eduniya yaffe. Tugondera oyo. Bwe totekeddwa okugondera bano ab'ensi era mu ngeri y'emu. Tumanyenti ato gondira yo chiri awla wa ahara. Tugwa na tuberenga tukulembezo gondira oyo. Butuma atuleka tugondira bana. Kubanga Rasulullah oyombaka wa Allah. Amateka age mateka ga Allah. Ebiragiro ebiragiro bya Allah. Bya tuganye Allah babi tuganye. Kati watunanga gwe. Allah ya kuowninga ya kutonda ya kutekawo ya kufuga ya kulisa. Jari jogendo kuda ya tambuze mbele murubuto. Bwabiranga bano.
Bota ina kakwata kona mtu wave to manyina kumanya. Bino kiranga ye mkuruwo. Ye mkurembezewo ya kufuga ya kurembe. No mgondela. Wati ato mtuonzo Allah. Subhana wa ta'ala. Ya ina priority kubena nti ya gondewa. Awangi. Wahayi ijawaba na enda matasma unida. Muganda wange. Teka teke choku anukura. Allah baliko ora na agamba. Timadha ajabtu mulu mursalin. Mwaya nukura mutiapa baka wange. Allah gena mugamba otia. Abange kaifa ajabtum arkan al-islam moya nokuramutya pajizo obusilam nabiye jena dini ya obusilam dini ya obusilam zimira ku mpaji 5 moya nokuramutya pajizo 5 we checking we nokuramutya pajizo soka we nokuramutya pajizo soka shahada bwagamat la ilaha illa Allah nabiye yajana shahada ngi kugamata wali kisizomba pufu kujja ku Allah we nokuramutya Weo kanebio nebio sinzio mitali Allah subhanahu wa ta'ala sinzio Allah yika. Buwa munangi botu buwa kora. Wee sini. Buwa manga nenda. Weo nukula badia abagamba nenda obusilamu tupaja kudia biyabu wangwa. Noba anukula nwosamira. Noga anukula nukula mubaka. Agambi bulkaima aljawziya. Tifamaya kun ajaba suwahum saufa yakhza wa yandamu. Buwa munangi. Nga weo nukula. Atali mubaka Allah subhanahu wa ta'ala. Injili ya shaitani. Neku noga. Nubiranga wabidimu abu Allah biyagira kun falladhina amanu bilbatil wa kafaru billah. Ulaika humul khasirun. Abu, abakiri zebikam. Nibiwa nuka burungi mburamubu abu. Ate Allah niwa mkafu walida. Abagendo kubiranga bafirwa. Bafafakani masuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wainu kuloti Allah. Wainu kuloti abakabe. Bibayi fiddini. Wabainu kuloti. Wainu kuloti assola. Uimiridda wako assola. ويمرد وقو الصلاة أخي الكريم ويا أيتها الأخت الكريمة صلوة سالة تانوز النوز سالة بوبيرا مسجة الصلاة سالة مسجد ولي مغاب سالة مجماعة وبولي مغاب إذا بسيران غبفر من ويتا ودى شكا كومي نبقل بانجو جو سوتيا ومزيو كوي روزا نولي كجام پولا پولا نغراو نوينجي نوتاوازا نوفرما نو سالة Umana kakasa nito wacha alimuguziye nana ulioko vayu nuja kusola. Walo baganda faba taksi boba hawa nika. Isola ya magaribi ya fuka ya tidi msola azabwe. Bawa nika. Bawa nika isola ya magaribi tidi msola azabwe. Babira bizi mpaka wali umu betala. Tiba ina nteka teka ya asili. Illa marrahim Allah minuhum. Sola ya asili, sola ya magaribi. Ezo. Wachi sola za haraka, za kudenu kudeli. Abal fajr tibajisara. Baino kira kumaliri. Baga mati Muhammad Rasulullah. Mada ajabtu mulu mursalin. Mwaya nukula mutia zaka. Aba inobu sobuzobu wa zaka. Mwaya nukula mutia ukusiba. Mwaya nukula mutia hajj. Aba inobu sobuzobu kula hijja. Mwaya nukula mutia. Echo nabi sallallahu alayhi wa sallam chajanacho. Kukuiso buruja abazadde. Nubawe bitiba. Nobu tavamu chinduto na chibana kuwaza. Mwaya nukula mtio bakaba Allah subhana wa ta'ala. Obu mbaka buyajana bo. Kukuiso burunjo wa mulia no gugur miza. Nobu takuna kuwaza. Mwaya nukula mtia. Kunyambara. Habashara mwaya nukula nabi sallama kunyambara. Wa mwaya nukula shayatin. Wa mwaya nukula abono nifu. Awala ganti mwambara ubi. Bimwaya nukula abo. Famayyakun ajaba siwahum saufekza wa yandamo. Nabweshi tubarakallahu fikum. Tumerenga. Tufayo nyo. Ukwenonya. Aba fetuwaya nukula. Aba kabano. Munya nukule ntofu. Yibatu gambo kuleka yu tuwabirikayo. Yibatu gambo kula tuwabikora. Uwa tugenda kuwela mwabu nabibu agenda ukuropa. Nga Allah wakati wakala rasulu ya Rab. Inna kawmi takadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Umbaka agamiti umrezu wangi. Mazimadala bantu bangi basi unka Qur'an. Wahayi ijawaba na andama tasma onida. Teka teke choku wa nukula munnangi. Unakuru gendo ukuli Allah nga kora. Minallahi yao mala arudh. Kulunakuru liri tugendo kuteke wa masuka Allah subhanahu wa ta'ala. Tuanjule masuka Allah. Yao ma idhin tuuradhon. Unakuli mgenda kuanjule wa masuka Allah subhanahu wa ta'ala. La takfa minkum khafia. Ngatuwainu wa mkumwe. Aiza kwekwe kadokuwa kwa chakweka mumberaze. Tuanjule masuka Allah subhanahu. Tugenda kuanjule tuja. Tugenda kuogirachi. Tuwaya nukula mtio mbaka. Alayhi salatu wa salamu. Mada ajabu tumumu salini. Mwaya nukula mtio waka. Alafi mwara wangu waka we.
tebufiti nga basoma mwenukula mutya abaka abaffe mwala bange obubaka bwe tebufiti nga balungi tyolyawo oli mwala mulungi kaalaala oli muvuka mulungi kaalaala tolina kufa ku mateeka Allahu subhanahu wa taala tolina kukwata feesa ogiteeke ku ttaka ogulumiza oyo yagitonda mwala bange obubaka bwa Allahu subhanahu tebufiti nga bafuzi tyomufuzi wadde mukola kyayagadde nze ndi mukulembeze w'abantu bonna kansomeko mu misa kaŋŋendeko mu masabo kankole ntya nina okusenyusa buli omu mubeerawo nga muli bakulembeze temulabikako mu misikiti temumanyiddwa gye musaalira temufa ku sala temufa ku ddiini yammwe mwala bange obubaka Allahu subhanahu wa taala tebufiiti nga bagagga mulina ensimbi munyingi temugenda kukwata baana bammwe mbateeka masomero gabusa basoma obusiraamu mwala bange obubaka bwa Allahu subhanahu wa taala nabbi bwe yajja nabwo tebufiiti nga balangira waliwo ennabaawo baganda bange ab'ebitiibwa wahayye ijawaaban buli omu ku mmwe ateeketeeke ekyokwanukula wahayye ijawaaban indama tasimau nida min allahi yauma alarub maatha ajabtum bihi rusuli lamma ataukum faman yakun ajaaba siwaahum saufa yahza wayandamu wafaqa allahu aljamii lima yuhibuhu wayarda walhamdu lillahi rabbi alalamin inna alhamda lillahi nahmaduhu wanasta'inuhu wanastaghfiruhu ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أبتولي زبرونجي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربنا نمرك تندرز الله نقصى لك وجتب نبي محمد صلى الله عليه وسلم تشاقين ما سني القصيدة الميمية يتوتون تمروا مكد وفي ومقوى من أمين أبنين الإمام ابن القيم الجوزي رحمه الله تعالى رحمة واسعة أبي تيم وبرونجي twamaliriza kasiida ey'okuna n'ey'okutaano ezabadde zitambulira ku kutunnyonnyola agamu ku makubo g'okwona nga bwe twatunuulira mu kasiida ezaayita nti agamu ku makubo g'okwona kwe kutegeera Allah subhanahu wa taala n'okwekwata ku nkola w'ekitiibwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam omuwandiisi waffe bwe yamaliriza okuleeta amakubo ago yayongerako okutunnyonnyola ekkubo eddala eriyamba omuntu okubeera ng'awona nga bwe tunaalaba mu kasaayiri zaffe ezigenda okubeera nga zijja insha allahu taala naye nga tetunabagenda mu maaso ne kasaayiri zaffe ez'olwaleero njagala yakubaayo na tanbiihi ku sunna katono nnyo nga bwe twalabye mu misomo gyaffe gyayise sunna abantu mu sunna mu kugoberera sunna balimu emiteeko esatu waliwo tarafan wa wasatun waliwo abantu abenkanankana nga emiteeko gino ebiri gyenkanankana mu mbeera y'entunuulira ya sunna waliwo abantu abatunuulira sunna mu ntunuulira etali ezitwala ng'ekikulu abatazitwala nga kikulu era abatafaayo ku zo gwe muteeka okusooka mu bantu era abalaba nti kye bayita sunna kintu kitono nnyo tekyetaagisa muntu kubeera nga kiteekako ebirowoozo era bw'ategeezebwa ensonga yonna abuuza nti abaffe kiri sunna oba tisi kye sunna nga ategeezaamu sunna nga bwe twagamba nti buli kyonna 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 omubaka kye yalagira nga si kyabwateeka kiyingira mu sunna ze twagamba bafuqaha ze bagamba nti ma yuthaabu fa'iluhu wala yuaqabu taarikuhu nanyi kyekintu ng'omuntu aba kikoze afuna empeera naye nga aba takikoze tabonerezebwa sunna ezo bazitunuulira bwe batyo so nga basaaba bwekityo nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallam tebaabuuzanga ku ekyo kyabategeezezza bakiteekerangawo mu nkola nga tebabuuzizza oluvannyuma lw'okumanya obukulu bw'oyo abagambye n'ekyo kyabategeezezza n'olwekyo kikulu nnyo okussa mu sunna ekitiibwa n'okuba nga ziteekebwa mu kifo kyazo
kubanga omuntu jakoma okola sunna jakoma kubanga asembera okumpi nombaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Niwabawa abantu ab'omuteeko ogwokubiri, abantu abenkanyankanya sunna ezitali zaabwateeka nga bazenkanyankanya ne wajibu. Eyo nno nsobi era oba oliawo nga bazisukkulumya n'okusinga ku wajibu, oba oliawo nga tebafaayo okukola wajibu mu nkola ntuufu olwa sunna. Mathalan ekyokulabirako sola tarawih kiri sunna okugisaala, era nabera nti man qama maa limami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu lailati, ti omuntu asaala ne imamu okutuusa essala lweggwa awandiikibwako nti ayimiridde ekiro kiramba, kiraga obukulu bwa sola tarawih. Naye omuntu asobola okujja ng'agenda kusala taraweh, misikiti mingi ba imamu basaza taraweh, basooka kusala sala Aisha, naye ebiseera ebirala basala Aisha nga ebiseera byayo tebinnaba kutuuka olw'okwanguyiriza basisinkane taraweh. Era mu kiseera kye kimu basala Aisha nga bagyanguyiriza ne bagisaala nga bajjobolajobola olw'okusisinkana taraweh. So nga ekyawaajibu kye kikulembezebwa ku kya sunna. Nga ombaka baga muhadith al-Qudus nti Allah yagamba wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilay mimma iftaradtuhu alayhi, omuddu wange tasembera gyendi na kintu nga nkyagala nnyo okwenkanankana n'ekyo kye namulaalikako. Wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafil hatta uhibba, omuddu wange tagenda mu maaso nga asembera gyendi n'okukola emirimu egya sunna okutuusa lwe mwagala. Kitegeeza nti emirimu egya sunna gyegigoberera egya waajibu, n'emirimu egya sunna giyamba omuntu okumufuula mukwano gwa Allah subhanahu wataala. Era mu layini eyo mulimu abantu abaddira sunna ne bazifuulanga waajibu, ne bazikakaatika ku bantu nga bazibateeka mu mbeera ey'okubalaga nti bwe batazikola bagenda kubeera ng'obusiraamu bwabwe tebuliiwo, ne bazikyayirako abantu ne gamba nezibeera mu mbeera ya waajibu. Ekyo tekiteekeddwa kubeera nga kibeera bwe kityo. Sunna ziteekeddwa okuweebwa ekitiibwa kyazo n'okuteekebwa mu kifo kyazo ekituufu. Ekyokulabirako, Nabbi sallallahu alayhi wasallam yayawula wakati wa ebyetteeka n'ebitali byabwatteeka. Ekyokulabirako, Nabbi sallallahu alayhi wasallam bw'agamba nti وذات لولا ان اشق على امتي لامرتهم بالسواك عند كل صلاه. سينغا ساتيا كاروبيريزا بانتو باكينا تشانغي ناندي بالاغي دوكسينيا بولي باري بادينغا باغين دوكسار كيتيغيزاكي انتي نايه تياكيراغيرا اوكوبانغا تياكيراغيرا nga yakirekanga kite kitegeza nti sisha bwateeka. So iram hadithi mulimu okulaga obukulu bwa sunna iyo, hadithi emu mulimu okulaga obukulu bwa sunna eyo. Kitegeeza nti omuntu ateekeddwa okubeera mu makkati mu kumanya obukulu bwa sunna n'okubanga tagijja mu kifo kyayo n'agifuula ey'obwetteeka ku bantu. Ekyokubiri, bwe tuba tukola sunna ezo kyetaagisa okutunuulira embeera z'abantu bwe tukoleramu sunna. Ekyo nakyogerako k'emabega ku baganda baffe abasenyeza abaagenda mu kkooti ne basenyezaayo, ne tubannyonnyola nti ensonga eyo abakafiri ne bagiwandikako mu mawulire nga bajeregwa obusiraamu, tubaga nti banna ensonga ntuufu naye kyetaagisa okukolera mu basiraamu. Kubanga abatali basiraamu kye basinga okwetaaga eri obusiraamu si kumanya kusenya nti kwa mubusiraamu, wabula basinga kwetaaga kutegeera la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Banaamala okugitegeera bajja kutegeera n'ebirala ebigoberera la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. N'olwekyo waliwo ky'oyinza okuleka singa omuntu agenda kitegeera mu ntegeera enkyamu songa olina ekinene ky'oyagala abeere ng'ategeera. Ekyo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam yakikola bwe baamugamba nti Ubay ibn Salul wandi musse munnanfuusi, nakati abantu bajja kugamba nti Muhammad atta basiraamu banne, kitegeeza nti waliwo ebintu ebirekebwa newankubadde nga bituufu olw'okutunuulira amasaalihu n'amafaasidu.
emigaso n'obubi obuyinza okubeera nga buva mu kintu nebikolebwa mu kifo kino ebitakolebwa mu kifo kino. Kinjagala okutegeeza baganda bange abavubuka abakola sunna ti sunna tuzikole nga tuziteeka mu bifo byaki byazo. Ekyo nno bw'okyogera eri abakulowooza nti oyagala sunna naye nga mwana wattu si bwe kiri, abayinza n'okugamba nti oyitemumusomaako tayagala sunna. Naye ekituufu kyakuba nti njagala nnyo nze Abdurahman okubanga tukola ebintu nga tubiteeka mu kifo kyaki kyabyo. Mu kusunna zino eriyo n'abatuuka n'okulowooza abatuuka n'okubanga baddira ebikolwa ebyeyawuliddeo mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam alzibiliya ebyobutonde ebitajjako bujulizi nga bulaga nti bya sunna bikolebwa ababikakaatika ku bantu tinabyo biteekeddwa okubeera nga bikolebwa nga bwe kifaanana olwaliro mu bantu abalala kiteekeddwa okubeera nga nakitegeerekeka. Ab'ebitiibwa oluvannyuma lw'ekyo eriyo n'abatuuka mu ddaala eriraba nti okwaziyirira ku muzinjalo bida so nga Sheikh Muhammad Musa al-Athaymin rahmatullahi alayhi ayogera ku kigambo ekyo yagambye eri abatuuka mu ddaala nga boogera ku bida erituuka okugamba nti okwaziyirira bida kwazira ku muzinjalo bida so nga okwaziyirira ku muzinjalo wasira kubo erituusa ku bantu eddoboozi so si kyekigendererwa nomubaka sallallahu alayhi wa sallam yalondanga abantu abalina amaloboozi amanene okusobola okutuusa ku bantu okwaziyirira. Eriyo n'abatuuka mu ddaala erigamba nti okwaziyirira okwokubiri ku lunaku lw'ejjuma bida so nga sahaba wa nabi sallallahu alayhi wa sallam omu ku bakhalifa abana yakuteekawo era ng'atunuulidde obujulizi okuva ku nabi sallallahu alayhi wa sallam so nga nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin mbakubiriza okubeera ku nkola yange n'enkola y'abasigire bange abalungamu era abalungamye nolwekyo barakallahu fikum kitusaanira okubeera nga tuteeka ebintu mu kifo kyabyo. Teri kintu kya muwenda betuwuliza abalungi ab'ebitiibwa ekyenkanankana n'omuntu okubanga abeera mu makkati mu nsonga ze bulijjo. Khayru al-umur awsataha ekisinga okubeera ekirungi mu nsonga zonna kwe kubeera mu makkati obutasukka ate obutakendeeza. Bw'onaabeera bw'otyo ojja kubeera nga owona kubanga ekibiina ky'obwekitiibwa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kya mu makkati ekimu ku bitendo byakyo tekisussa tekikendeeza. Kyolambe yagamba nti halaka almutanaqqi'un abasussa ebintu ebikoma bazikiridde halaka almutanaqqi'un halaka almutanaqqi'un bakhawariji babula olw'okususa ebintu ebikoma bamurjiani babula abasubira busubizi olw'okususa ebintu ebikoma n'olwekyo tuteekeddwa okubeera abeegendereza mu nsonga zino. Oluvannyuma ekyali ebitiibwa kasida y'olwaleero nkulu nnyo etandika bw'eti Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi kana nga yagitontomye n'abannyonnyola obukulu bwayo Sheikh Mazinga saba Allah amutukuumire era amwongere okumanya era amuteekemu abagenda okusinkana omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'abakkiriza abalala basikire. Ibn al-Qayyim ono atutontomere ebigambo bino naffe atuteekemu abo agamba Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi wahayyi jawaban teekateeka okwanukula indama tasma'u nida bw'oliwulira okkoowoola minallahi okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala yawma al'ardi ku lunaku lw'okwanjula lunaku lw'okwanjula n'okwanjulwa maatha ajabtum maatha ajabtum nga Allah agamba nti kikye mwayanukula bihi rusuli kikye mwayanukula nga kyababaka bange lamma ataukum bwe baamala okubeera nga babakira faman yakun ajaaba siwahum yenna agenda okubanga yayanukula abatali bo saufa yakhsa agenda kubeera nga aswazibwa agenda kubeera nga afaafaaganibwa agenda kubeera nga afiirwa yenna eyayanukula abatali babaka abo Allah be yatuma. Mu bayiti zino ebbiri tufunamu omugaso ogugamba nti omuntu yenna asuubira okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala yandibadde ayanukula ababaka abo. Erimu ku makubo agayamba omuntu okuwonera ebibonerezo bya Allah subhanahu wa ta'ala
kwa kumanya nti agenda kusinkana Allah subhanahu wa ta'ala. Na tekera tekera urunako uruwa agenda kusinkana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na rutekera tekera. Gabula baya ganti, faman kana yaruju liqaa rabbihi. Inas asura kusinkana mkamawi. Faliyamal amalan saliha. Akoribu li mulimungu wa mamurunji. Wala yushriki bi ibadati rabbihi ahadan. Baba sinza mkamawi tamgata kachinchina. Wacho, bayi tizi nebili jitu yigiriza, nti eriyo okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala, no kulamulwa, no kuimida masoge. Ufanyi mwakimida masoge, eriyo okubu uzibwa, ngatubu uzibwa, kunyanu kula, jitu ayanu kulamu, ababaka. Gamba, chitegeza achi, nti emu kunsonga enkuru, kwa kutegera obukuru wa ababaka abo. Nga mkutegera obukuru wa ababaka abo, chitegeza okubano kula. Nga okubano kula chitegeza okubagoberera. Nga okubagoberera chitegeza okutongoza Allah subhanahu wa ta'ala. Kubanga obaka obukuru ababaka obubajja nabo obaka obokutegeza abantu womu bwa Allah subhanahu wa ta'ala nokutongoza Allah subhanahu wa ta'ala. Yekusimana Allah subhanahu wa ta'ala gamba mbaka wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wama arsalna min qablika min rasulin. Etwatu mulebere mbaka yenna illa nuhile yannahu la ilaha illa ana fa'budun. Kujia kutu wa mugama na teri ya teke doku sinzi wa mutufu wa kusinzi wa kujia konzi. Fa'budun. Ziki wa beraba sinza. Oisho. Obaka wa waka obo nabwebu muu. Bugendele wamu okutunyo nyola. Obo mu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nukutumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Yoksina na mkana nifti wanga. Imam bin Qayyim rahmatullahi alayhi shaykhu ya gambi. Yajja baiti yeyo muaya zino wa manga. Ziki msotu al-Araf aya yokutano nayo mukaga nga Allah subhanahu wa ta'ala gamanti falanas'alanna alladhina ursila ilayhim tugenda kubeeranga tubuuza abantu abatu mwamu ababaka tugenda kubuuliza ddala abantu abatu mwamu ababaka enufaya taqib toruva nyima lwenseno eriye enkomerero taqib oba taratim oruva nyima lw'enkomerero tugenda kubuuliza ddala abantu abatu mwamu ababaka nga tubabuuza ennyanukula gye bayanukula mwa ababaka wala nas'alanna al-mursalin era tugenda kubuuliza ddala n'ababaka abatu mweri abantu tyabanga abantu babanukula ki okubuuza kuno Allah kwagenda okubuuza kwa istishahad kwa kubawa akobujulizi nti abantu abo twatu kajibali ne tubanyonyola ne bagaana okukkiriza bitu bagambye Allah bwesobola kyagenda kubuza ababaka okwongera okukakasa abantu bano nti Allah tagenda kubabonereza nga bali azamanyiza wabula agenda kubabonereza nga mwenkanya gye bali kubanga yabatumira ababaka ne bagaana okubeera nga bagoberera ababaka ne bagaana okubeera nga bawuliriza ababaka era kyongera okutegeeza ni message y'abaka bano eryemu ebagatta eya tawhid amateeka ne gaawukana nga bw'ojja okulaba nti alimbisa omu ku bo bonna baba balimbisiza ojja kulaba olwaliro nga abakulisa balimbisa omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga balowooza nti bakkiriza Isa so nga bwewakanya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bawakanyiza Isa nga Allah bwagamba mu Qur'ani nti kadhabat qawmu nuuhin lil mursalin abantu ba Nuuhu balimbisa ababaka bali bisaba batya babaka ante bali bisanuhu kitegeza ndibali bisanu mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam kitegeza bali bisizana Isa kitegeza bali bisizana Musa kubanga yatuma Musa ne Isa aliyom baba aliyom omu bali bisanuhu abali bisizana ne Isa kubanga obaka bwebumu obwaba webwa bwokutegeza abantu wongwa Allah subhanahu wa ta'ala mwayira Allah subhanahu wa ta'ala gamanti wa yawma yunadihim naku Allah bwagenda okubeera nga abakoola fayaqulu madha jibtumul mursalin abagenti abangi abaka ma abaka bange mwabaanu kula mutya ayi msatu qasas ayi nka gamata rocho barakallahu fikum baiti ene tegeeza kyo muntu yangi etesetese no kubanga agoberera ababaka mwecho che bajja nacho nga okubaanu kula kitegeeza kubagoberera mwecho che bajja nacho okubere Allah subhanahu wa ta'ala.
wala bajja kusingana nga aye zino aye eno eriko ebintu bisatu tawkidati bisatu eriko okulayira eriko nuni ya tawkid eriko nuni ya tawkid eriko ne lam lam eno ngetegeza kulayira falanas'alanna alladhina ursila ilayhim tugenda kubeeranga nga Allah alayira nakati agenda kubeeranga abuuliza ddala abantu abatumwamu ababaka abaffe baayana kulabati ababaka ekiteekeddwa okubeera abagendereza okubuuza kwa tawbih wa takriya kwa kuswaza na kunenya ereyo waid waidun shadid nga Shawkani bwagamba kulaganyisa okw'amaanyi kugamba nti agenda kubabuuza butya bwe baayana kulaba ababaka yakusingana nga omubaka Muhammad sallam agamba hadithi ya Abu Huraira eri mu kitabu kya Muslim kwatagana kinene ensonga nti walladhi nafsu muhammadin biyadihi nayiro yaino omwoyo gwa muhammadin mukono gwe la yasmau bi ahadun keina omu ampulirako min hadhihi l umma mu bantu bano bennatumwamu ummatu l ijaba naam ummatu ddawa beyatumwamu abeeru abaddugavu bakristaayo abaki teri ampulirako no min hadhihi l umma yahudiyun abeere muyahudi wala nasraniyun oba abeere mukristaayo thumma yamut oluvanyuma naafa walam yu'min billadhi ursiltu bihi ngatakkiriza obubaka bwe natumwa nabo illa kana min ashabi nnar kujja kajja kuyingira omuliro ekikulaga nti okwanukula ababaka kitegeeza okukkiriza obubaka bwe baatumwa nabo okwanukula omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitegeeza okukkiriza obubaka bwe yatumwa nabo nga obubaka bwe yatumwa nabo obusinga okubeera obukulu tauhid kutongoza Allah subhanahu wa ta'ala wetegereza hadithi bwoba wetegereza ngo yongera kubigamba ebyo okwanukula ababaka kitegeeza okuteeka mu nkola Allah byagaana okuleka Allah byasiza okumanya nti ogenda kunyira maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala kitegeeza nti olina okweteekateeka mu kuba nti olongoosa embeera yo tunuulira hadithi bwe tunuulira ebigambo bya Fudayl ibn Iyadh omu ku batabi amite Fudayl ibn Iyadh yasisinkana omusajja n'amugamba kama atata alayk wakawangala emyaka emeka qala situna sana musajja nagana nakawangala emyaka nkaaga qala mundu sitina sana tasilu ila rabbik ebbanga lyemyaka enkaaga lyomumazire wakawangala olimaze ng'otambula okudda eri omulezi wa Allah subhanahu wataala tushikwa ntabluga obulaku katona okutuuka Fudayl ibn Iyadh ya Abu Ali yagamba omusajja ti emyaka enkaaga gyomaze nga gyewakawangala okimaze ng'otambula okudda eri Allah subhanahu wataala obulaku katona okutuuka obanga mpuliriza emyaka ataano asatu abiri ana gyewakawangala okimaze ng'otambula okudda eri Allah subhanahu wataala obulaku katona okutuuka kyaba omusajja yagamba nti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kyabamga ta'lam ma taqul furadhi ifdal yam oman chogamba qala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un namba ta'lam ma tasiruhu oman yama kurge chigambe chyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un naba tubanye bacho genenye tamenye okuruga cha qala ya aba ali namba wanga abu ali atekeza furadhi ya fasirhu li chimbuli ama kurga cha qala namgamba qawluk inna lillahi ikigambo kyogamba nti inna lillahi ana lillahi abdu kitegeza nize ni mudu Allah subhanahu wa ta'ala wa inna ilayhi raji'un wa ilayhi raji'un yali genendo kubera nga nzira faman alima annahu abdullah inna man yiti mudu Allah faly'alam annahu mas'ul amanyiti wa kubuzibwa amanyiti wa kubuzibwa waman alima annahu mas'ul yenama nyinti wakubuzibwa yenama nyinti agenda kubuzibwa falyalam amanye falyalam waman alima annahu mas'ul yenama nyinti agenda kubuzibwa falyalam annahu mawquf amanye nti wakuyimirizwa maso ga Allah subhanahu wa ta'ala nabuli yenama nyinti wakuyimirizwa maso ga Allah subhanahu wa ta'ala falyu'idda lis-su'ali jawaban wana mbadde njagala ateketeke bwana abera abuzibwa anaya nokulatya wanga aliyo teka teka gunabo muzidwa kumbaka onaya nukulotia wa mugobererotia watekotia munkola qala saje shabani fuma alhila magezi chigompa qala yasiratun amagezi ma ukinja kalu kuwa na ilikuwa mgana wange qala fama hiya ikaruwa magezi gompa qala na mgama nti tuhsino fima
baqiya longo sechisera chechisigadde yughfir laka ma madha wa ma baqiya ujaksoni webyayi tanibyoruvanyuma fa innaka in asa'ta fima baqiya bonabo yono nyekisera chechisigadde ukhidhta bima madha wa ma baqiya ujakufunanwa ebyayi tanibyoruvanyuma rocho weteketeke bona yanukula wanabere buzidwa sobo boyagalo kuona longo sechisera chechisigadde nga oyanukula omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam munyanukula entufu etandikira kutongoza Allah subhanahu wa ta'ala nokuteeka mu nkola ebyombaka sallallahu alaihi wasallam yayigiriza ngotandikira kubyogweteeka eranga ozzaako okwewala omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayigiriza eranga ozzaako okutunuulira obuufu bwe nokubeeranga obutambuliramu kubanga lyekkubo lyokuwona tera nnyo okutegeeza abantu kyokubeera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam lyekkubo n'obulamu n'amazima teri atusobola kutuuka eri Allah subhanahu wataala okujjako nga ayise mu kkubo lyomubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam lyayitamu. Barakallahu fikum wajazakum llahu khaira fi ddunya wal akhira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.